gwe mwana Tony lifoniro lya kabi ne papa leka nawe ateze ndizalawa ezisiza n'okunzisa naawe gwe naye gwe kyenkubuuza wali obadde kaawo nga wuli olina omukyala gw'oyagala naye ng'otyo mutuukirira naye nga buli w'omulabako olutiko lumera wenna n'owulira nga tokyalina n'amaanyi papa watandika ddi okwagala abakyala olina kwagala naye buno obwala obuvubuka obwana obulina amabeere obwana obuvubuka I know kyogera kituufu naye nze ono kwenfiira mpulira obulamu bwange bwonna oli bwenjagalira ddala kitegeera nze kwenfiira papa oyagala mukyala kofiira si buli omu wabula oyo gwenkugambye ye yaliwo oyo awo nno oli ku nsonga ate wano watera obeera wano ge matwale ge babeera muno ayita wano ate manyi oluusi aveeyo engulu oluusi eno wano wentera omulengerera yali wanze njagala mulabako oyo goyita omukyala ate gwe olaba oli mu bulaka oyo kikyotalayeono mu bulaka wanna gwe nyinza mufuna ntya papa okyayagala obulamu tonyumiza oyo mukyala w'abandi ate bawe mukambwe asabula emiggo asamba byonna togenda kuwona muganda wange wulira byoddamu nkimanyi naye my heart is under her custody nze mpulira kwenfiira nze nga kyaliwo ebikasudde tobiŋŋamba omukyala w'abandi muveeko so kumpe pulani nyinza mufuna ntya kyekikulu nyinza mulya ntya fune naye papa nina plan olina pulani nina plan